nkwaniriza nategwe mukwano ngafe atugobera era nga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga erya Kenya nga mataba nategongedde okwono n'ebintu by'abantu gasaanyizaawo amayumba g'abantu gasaanyizaawo business zaabwe awamu n'abantu abawerako bafudde nga bwetwogera amataba gano nategasaanyizaawo oluguudo oluva mu ggwanga erya Kenya nga luconnectinga ne Juba era nga oluguudo luno lutuukira ddala mu ggwanga erya South Sudan nga we twogerera ate bizinesi zikoseddwa nnyo ng'oluguudo luno luva mu ggwanga erya Kenya nga luconnectinga luyingira mu ggwanga erya Sudan oluguudo luno lulimu kitare Road War Juba Highway era nga kigambibwa nti oluguudo luno olwakoseddwa nnyo era nga amataba agagenze maaso n'okubanga galusaanyaawo nga we twogerera ebintu si birungi mu ggwanga lino erya Kenya. Oluguudo luno kigambibwa nti lwafunye obuzibu mu kitundu ekiri mu West Pokot era nga kigambibwa nti enkuba eyatonye nnyingi ennyo weekend eno yagenze maaso n'okubanga ate ekosa oluguudo luno oluva mu ggwanga erya Kenya nga luyingira mu ggwanga erya South Sudan era ng'abasuubuzi bwe twogerera basobeddwa eka ne mu kibira ng'embeera si nnungi olw'ensonga nti ebyamaguzi byabwe bali nabyo naye ate tebalina kyakola olw'ensonga nti ebyamaguzi bino byandyonooneka ng'ate tebinatuuka gye balina bitwala. Abasuubuzi bano kuliko abasuubuzi abatunda ebintu okuli fresh produce nga kuliko ebyokulya kuliko ebikozesebwa mu kuzimba n'ebirala eby'enjawulo kakati abasuubuzi bano nate bongedde okulaajya nabagamba nti bizinesi zaabwe zikoseddwa nnyo era ebintu byabwe biri mu kunoonika nga tebana bakubanga babituusa mu ggwanga lino erya South Sudan ng'embeera eyongedde okwonoonekera ddala eri abantu abavuga aba truck drivers era nga kigambibwa nti banonno abavuga ebyamaguzi embeera yaabwe si nnungi olw'ensonga nti amataba gabakosezza nnyo era nga amataba gano gongedde okuba ng'ate gabakosaamu mu kubanga batuusa ebyamaguzi mu ggwanga erya South Sudan. Kafyu bagitaddewo mu kitundu ekimanyiddwa nga Turkana South era nga wano wakati wa Rocky Trail ne Kainuk olw'ensonga nti embeera wano yasajjuse dda kigambibwa nti ate ebyamaguzi mu bitundu bino byongedde okubanga ate bya bbeeyi ate n'abantu okubanga abafuluma ebitundu bino nga bayingira mu bitundu ebirala ate akasente kangi olw'ensonga nti abavuga basi ne taxi nate balina okwongeramu kasente okulaba nti basobola okuvuga abantu wano okubajja mu bitundu ebimu okubayingiza mu bitundu ebirala. Bo abasuubuzi basazeewo okubanga bakozesa enguudo mu ggwanga lino erya Uganda okuli Mbale, Lira, Gulu ne Kabongo okutuuka mu ggwanga erya South Sudan okulaba nti batuusaayo ebyamaguzi byabwe.